nasawaddeyo kiifu bannabannyabo ze banyumiza ebimpi ku bulamu bwange ze nazaalibwa omunti munda ya nnyabo. Oyo gw'olaba biibya ku galiba enjole ye Sergeant Stephano Sempagala Kifulugunyu, omu ku bazirwannako era ng'amanyiddwa nnyo mu kyasa ky'okuyimba. Sergeant Kifulugunyu y'omu ku basirikale abakuba enkebete okulaba nga bamamulako gavumenti ya Tito Okello Lutwa mu mwaka gwa 1986 nga kati gy'emyaka 3 beddu. Ona atugambye nti olunaku nga luno lw'amaanyi nnyo olw'ensonga nti bingi nnyo ku byabatwala mu nsiko ebikoleddwako, nadala ensonga y'eddembe, obutebenkefu n'ebyokwerinda. Sergeant Kifulugunyu eyakubwa essasi ne limuyita ku liiso ne limulekamu obupapajjo nga n'essaawa ya leero bukyali ku munye, atunyonnyodde engeri gye yayingiramu ensiko okulwana oluvannyuma lw'okutoloka mu kkomera e Luzira gye yali asibiddwa mu mwaka gwa 1979. Natuloka mu kkomera ng'enjala yagala kututtirayo ninga muntu mutendeke ng'anze nakategekwa mu nsi z'abazungu 3 ez'abawarabu 2 ntuloka mu kkomera olw'okuba kitali citizen mulungi wali bulange nno wa mukulu wange ekilasika wali ayankwekako omugenzi era abaana be abayimbi abalala bali Sweden mukulu wange Fred Senda olamwebe nenankweka nnyo gyonava wa Senda olamwebe nengena mu nsiko kirana mugumu mu November nentuka wali President Museveni by then amusanga chairman nga kigongo ye vice chairman. Ono y'omu ku bamuntu nsola abali mu ggwanga nga yatendekebwa mu mawanga ag'enjawulo okuli Buyonaani mu mwaka gwa 1996, Isirayiri mu 1969, Slovakia mu 1972, Iraq mu 1973, Kone Libya mu 1975. Sergeant Kifulugunyu aweza ejobukulu 1972 atugambye banayuganda bandibadde tebevuma nnyo gavumenti ya Museveni olw'ensonga nga bo ebisinge byabatwala mu nsiko byakolebwako. Abantu bakola abantu bazimbye ensozi ezolaba abantu kwalinga mu mamamba gasubi nekati mabati sozi zono zona ziri ku amayumba abantu bafunye sente abantu bakoze sente nga twali nomu abalingiriza ojukira abali abakulembeza abaddeko bakulingiriza esere zofunye bakati oyamba abayekera buli mugagga bamusibako kyabuyeekera. Bwe twogedde ku nsonga y'okukyusa obukulembeze, ono atunyonnyodde nti Museveni akyetaaga awakira ekisanja kimu asobole okubaako byamaliriza. Afuga amaleyo pulogulaamu ziize ate ziggwayo omulala ajja kukungeza tulinaffe tujja kufuuka nga Abamerika alekawo pulogulaamu kati omukulembeze omulala anajja agobere pulogulaamu ziziri. So kimugutanya aveeko ava agenda ani amuleeta mumugwa agende mumu amuleeta. Ono wabula asabye Pulezidenti Yoweri Museveni okusaawo abakugu mu kunoonyereza okusobola okukomya emize ng'egy'obuli bw'enguzi mu bitongole bya gavumenti, kyagamba nti kizizza nnyo eggwanga emabega. Abange bajja kulwala naye kenyini nja kulwala ntuke mu ddwaliro atiri ddagala obubbi bw'eddagala bususse n'enguzi oli bamukwata sono polisi yabadde eri bulungi nnyo polisi nnungi ninnyi bana etemulamu bumulumulu ndoza bina bivudde ku bwavu si bwavu nnyo obubbi enguzi muzeeyi yalwanyisa enguzi ekisanja kye ekyamuzeeyi ekijja kyo lwanyisa enguzi muzeeyi lwanyisa enguzi. Ono wadde ng'alaga nti musanyufu ku mbeera taganye kubaako kama kaweereza pulezidenti ni abawiibi abamugezi kasita abavuka bato bamugira okumuwa amagezi teerabira baba ayiseemu amakolero ebintu bina wano era bibe nga birongosezerwa wano abantu balime pamba ngedde betwakolanga emwanyi obuuka obujjo okulima okulya ebirime ebyaffe pulezidenti kimukakatako nkiki eyinza okujja wano gobe ebiwuuka ebyo mu nnimiro abantu abaana babawona okugenda ku biyiyo natandikira kutimba era nemisota netugumbula ng'ebyolo. Engeri gyali omuyimbi Sergeant Kifulugunyu teyaganye kutukolobezaamu okuba mu ku buyimba bwe batikira ngaze njula okufa nnaku okubanyumiza essanyu.